Twambuke tugende. Ate akukidde ekizibu ozimbye ani gwozimbirako? Olangira nnyo okuva mu kyalo. Wewe Sagala togenda kunsaza luguudo, togenda kunsaza luguudo, ogenda kusaza nyo luguudo. Sebo nze nange amanyirani, omanyirani. Do you know me? Do you know me? Do you know me? We have crossed, we have crossed crossed. Wamaze ogenda kunsaza. Kulanzi, kulanzi, kulanzi. Atusala oluguudo. Omusajja atusala. Sisi togenda kunsaza. Oli munakyalo. Wamaze nze ntegeera. Nze ntegeera. Gwe ono nfudde ow'ekyalo. Nfudde ow'ekyalo. Ngambe sijja kusala. Ngambe sijja kusala. Timbo. Tusale Kata jangu tusale. Kata jangu tusale. Kapere, kapere osaze. Kapere osaze. Olagenda okuva mu kibi. Yakubako enkono. Yakuba nkono. Ekikuba kibaddemu ebbanga eri. You want to fight? You want to fight? Ondesekwe. We. Kapere. Omusajja omweragiddeko. Embeera nga mbi. Oyaloza ayinza okunso. Nawe ofaanana bubi bulala olinga eŋŋaŋa empalaata yonna eringa omugulukuto ogwo. Kiki? Saala kutula abantu nesangawo abantu abalinga ebiŋŋaŋa. Kiki? Ekikunkusiza nakyo njagala okugamba. Ogamba ki? Ogamba ki? Okimanyi ku nsi kuno waliyo abantu abatuukiridde, nobeerayo n'abantu abatatuukiridde. Kati abo abantu abatatuukiridde be batawa bannaabwe ki sente, nga n'oba ofunye obuzibu takuyamba. Otegera? Wabeerayo abatuukiridde nga gyebali naye ng'asobola okuyamba n'akujja mu kizibu ate n'obeera bulungi. Otegera? Kati olaba muganda wange Bebe Cool. Bebe Cool ye muntu asobola okujja mu kizibu. Toseka. Olaba Bebe Cool oyo omulaba yangatta ku mukwano gwe bamuyita Solomon, alina kiraabu bagiyita Pia One eri Ntinda. Okimanyi oyo Solomon okuva bwe yajja mu bulamu bwange nakyuka. Wakyuka ki nga ndaba ekifeesi kikyali kityo ng'oguŋŋaŋa wakyuka ki? Takyuka gwe tolaba bwenfaanana, tolaba nti nyirira. Nkulaba ofaanana taata onyirira. Otegera? Kati Bebe Cool oyo Bebe Cool Tunyogeddwa. yangattako ku mukwano gwe. Kati eri omuntu kyeggamba kiki nti tolaba Tata Kimbowa, Tata Kimbowa olina emikwano naye ate tosobola kungatta ku mikwano gyo. Era sisobola kati mikwano gyange nkutwaleyo ntya ng'enfaanana gyofaananamu. Nkutwale ntya era genda wa Bebe Cool. Anedda Ah, genda wa werabuze Bebe Cool yoza talinayo bantu be basobola kugatta ku mikwano gye. Negoza yaki yakwata nze Kapere nangatta ku mikwano gye, kali yangatta ku Solomon. Kati ate Solomon nansembeza. Kaakati kyembuuza Mukwano gwe. mukulu Ssebijjo ebyo byonna byompitidde nze bingasiriza wabinyamba ki? Ate nze Ssebijjo. Gwani? Nze Kapere. Gwani? Nze Kapere. Ate tondaba mukamwa gwe bwe mba njogera tondabanga mukamwa tokigamba omuliro gwokubiri gwe nja kukuba nkono ne feesi eyo. Nfudde nze. Oyagala kuba ofudde ofudde kumanyira Ate obulungi okiki nkwata bulungi. nkukwata bulungi oyagala kumanyira. Ate Bebe Cool yankubya. Yakubya. Obadde ki? Yakubya.